Okwanjula n'embaga kukutuusibwako The City Bridals ku Kamukamu Plaza. Ndaira sirimba lero bino binjogera bya ku moyo toboyo omutima gwange munda tegukubira nze ne kuntujja omukwano lero njagala otegere nti wampamba wotoli siryasenywa nze sebaka nyabo Nkaniriza nye mukwane ku Delta TV tukole era nenkubuza ko nchosi byotya bambi Sunday gametya ze Sunday yange simbi era nga bondaba nga nyingidewo mu Gomethi omanyirawo ntezo mbaga yenze Sharito kubanga kutusako program zino era nga gamba nti yo Sunday wede twasokwanga kutusako emikolo ebiri twakutusako okwanjirako omukyala Zahara n'omwami we Habib bwe bamutonera emmoroka bane akana kanyuma ako ate kutusako n'omukolo gw'omukyala Black Beach bambi omukyala Jocelyn oba Josben n'omwami we Kisule Benson Kisule yamukolera surprise namuletera Delta TV banange mwebale nnyo omukolo nago gwayitirira emikolo egiyina waako gisanga ku Delta ate leero tulina emikolo gyaffe ebiri tulina okwanjula kw'omwami Moses ne mukyala we Vicky ne tubeera n'okwanjula kw'omwami gwe bayita Tone ne mukyala we Faith tuleese emikolo gy'aba Don Berere omu ye Don we Kasenge omulala ye Don we Kamuli naye nga gamba nti okunyuma bwenti Gomesi nzijja ku Maria's Bridal alina Gomesi ennungi wali eri ku Zai Plaza level 2 room 4 kasitotuka ku Zai Plaza n'olabako ebifaananyi nga kuliko Sharita ng'ali mu Gomesi ng'omanya nti otuuse wa Maria tebakubba Maria yalina Gomesi ezirina waaka Maria's Bridal ate ne gamba nti City Bridals bannange oli yayitirira mu kubeera ne gawuni ennungi gawuni ennungi Gonza City Bridal nungi bannange ate kati yaleese ebipya ebitambula n'abagole genda ku City Bridals Kamukamu Plaza ku Entebbe Road eduka namba GF 34 City Bridals Kamukamu Plaza ku Entebbe Road GF 34 gy'obogenda ofune gawuni ate Sharita ya clinic esaluni ekyasinze okukola ku bagole nga gamba nti mukwano gyange omugole tukoleko tetuseera tusomesa bagala okuyiga ebintu talikira ku mitwalo 10 engato zino zijja wakato sales center tugato bwe tuti tuno tuli simple ojja tusanga ewakato sales center wali ku Skylight Shopping Arcade. Ladies and gentlemen, kale leka tugenda sookera Kasanje Sokolo nga tugenda mu maka ga Muzeeyi Kabagambe nga yeyazaala omukyala omuwanvu omuddugavu ate nga muddugavu naye nga obuddugavu bwe nga bulungi bwatyo ne Victoria Nakabuye bagenda nga yamuleetedde musajja yamuleetedde Moses Kafeero si basajja wabula Don ono Don kiba kitegeeza nti alina ethente era nga ekasenge Nakirama bamumanyi bulungi nti yakyasinza obugagga kale y'omu ku bagagga baayo kino kyeyolese ng'ayita mu kutwala ebintu ebingi omukolo gye bazaala mukyala we weddayo omukyala akanya ku nyuma namuweereza laavu nawera omukolo gwabadde mwessanyu katukulage wano ku Delta TV tukole TV erina waaka kati ababizinesi batutongoza obulamu wandikalubye kale wotoli tesandibaddewo hani lave no yali yansama nga buli kwenfuna muyaye ebali kubeera mukwano ng'oli mu kulaba Delta TV tukole era nga mukwano tutandikidde wano e Kasenge Nakirama mu maka ga Don Moses Kafeero obongo bwange onjagadde hani thank you obasinza abalala bamumanyi nnyo era nga yagenda okubeera nga agenda yeyanjira bye bazaala mukyala we abalala saagala nafuna essanyu kwani nkwesize nnyo kino kyetulabaga emaka ge ng'era nga abakuloddawe bali mu muweereza essaala wamu n'ebigambo abyanakozesa atuuse ku buko omu n'okutambuza amaka ge kuwate hani abalala saagala nafuna essanyu kwani nkwesize nnyo tutuuse ku kyalo Kasenge Sokolo era nga eno gye bazaala omukyala omulungi bambi alina ekisa Nakabuye Victoria bagenda tuli maka ga ddadi we Muzeeyi Kabugambe ensalawo nange nenzirukireyo kazinga ako
era nga munnange decoration bakoze ali simple bagase kale ez'enjawulo era ng'olaba nti ddala entimba yaabwe yabadde efaanana bulungi. Onda mu nnyumba ezo z'engoye omugole omukyala z'agenda okwambala bazipanga wamu ekisoboka okubeera nga omugole w'atuuka okuzambala ng'afuluma tewabaawo kibulako. Era nga bazze mu bungi anti Don Kafero Moses oba Naggaga Don Kafero Moses muntu w'abantu. N'agamba atya njagala kuwulira ku ddoboozi lye mmanye gy'obaddala embuga eno ey'abazirangeye eddoboozi linaasaana. Sebo kitango mpadde embeera nnungi ennyo yakweyanjula wange nga mwana muzaale mu mpya za mutaka nsi munno mulindwa ye kitanga ali abeeri mulyokka okutera okutuuka ate alina ekyawandiikibwa ekirungi. Kigamba kitya kikino mu Luberebere 2031 kigamba kitya kimpadde kuyingira wotekedde omukisa nga mbuuzibwa ekyennyimiriza ebwe kubanga nange njagala kugamba ekyaffe eky'Abaganda okulu kitya tyendagiriza egwana bayomba lwaki nkasuke ng'abatalina mbuga yaffe anti mukulu ekiriisa obuzibu ye nojjaki ngamba nti toguli olwokupata ye kubanga tusanze ekibowabu era y'ensonga lwaki Mukidala mukolo gwatandise n'essaala jjukira nti omukolo gw'okuteeka maaso ga Mukama Katonda teguyinza butatambula bulungi. Tuyimiridde wano mu maka g'omudduwota Bugambe Festo. Tukwebaza era ekirabo eky'omuwendo okufaana bwe kiri Mukama waffe ky'otugabudde. Tukwebaza Mukama waffe olw'enteekateeka yonna Mukama waffe yateekebwa olw'omukolo guno. Tukwebaza Katonda waffe Taata bw'atambuza. Era nga bw'omanyi tuli mu ssaza lya Ssaabasajja Kabaka ery'e Busiro era nga ebya Buganda oba ekitiibwa kya Buganda kyabadde kirina okuyimbibwa. Abasawo abadde bakoze omulimu gwabwe gw'okugema ne baggulawo omulimu gw'okubuuza naye nga basooka kuwa taata ripooti ku biki bye basanze mu bako. Tango mulungi
era ne nantalabika mugenda kumulaba lwaleero ali wano anti awali omusawo atuula bambi wansi ekiganda n'abaaniriza ako kabonero kakubaddisa kitiibwa mu mbuga yaffe n'ebibuuzo ebibiri ebisatu bye bagenda okubabuuzaako. kino oluggwa abaana bawaka nga bayitibwa okujja okubuuza. engalo zibabulira essaawa eno Simbula. Naffe okubalabako bannyabo kale nnyabo eradde bassebo eradde nnyo nnyabo eradde nnyabo mukuliko amakubo tugayise mulungi ate wano kumpi naye mukulu wangi omwana kyanabeera mukulu osobola okukipimapimu oba kifumiitiriza n'okimanya otya bano bakozesa bwangu bayinza kuba basawo si bwangu bolaba abo nkugambye nti bazzukulu ba mu mbuga naye mukulu nagge kankulage nti twazze tweteeseteese bulungi ndayira amazima ga katonda mugulu kankwate akakadde kano nkabawe akati akakadde banaakagabireyo kubanga olira oli babaga nti ndayira obaddala kandi be nange ndayiza ati ndayira amazima ga katonda mugulu sente ziri muno si mpya zaagulagodde. Are you serious? Tusanyusa okubasanga bassebo. Naffe okubalabako bakulu. Tusanyusa okubalaba bannyabo. Kale mukulu. Eradde bassebo. Eradde nnyo ssebo. Eradde bannyabo. Abange mukulu. Otyo wulirayo no kyegala okugamba. Ye mukulu. Nti nno omukulu munnange okugamba. Tusanyusa okubasanga. Mwandibadde ab'enkima mwesunako nnyo. Engeye okusinkana enkima mu makabyo. Lira engalo eziri eno zo. Zino ziisino mukulu. Ziwerekedde. Kati omuntu andise kulaga mugagga. Kibala jangu. Yabengalo sipakira nedda. Tusanyusa okubalaba bassebo. Naffe okubalabako bannyabo. Eradde bassebo. Eradde nnyabo. Mukuliko amakubo. Wano kumpi nga tetuzze twagala. Tusanyusa okubalaba bannyabo. Kale mwola. Eradde bannyabo. Eradde mulamu. Mukuliko amakubo bannyabo. Newo obulungi ate tuludde nga twetegeka. Naye mukulu wangi obwangu buli wano naye kati ntandise okuyimba okulowooza ku luyimba lwa Jalona. Tya yayimba n'agansivaawo wano. Wangi musifu. Simple
bayingidde batyo lwakulabikanga abakulu nayenze mbalinako obuyinza abange muve mu kwetalira mu maaso g'abaana b'embuga baleke mukakkali akakima ako ketuzinaga akakima koka akamanyiwedde mu mbuga yaffe abali museeyo engalo ezaniriza akakima tusanyusa okubalaba bassebo naffe okubalabako ssebo mugakulika amakubo wano okumpi muko ate yagemye enkuba nkoze bulungi engalo zizino tuzino mwe bakoze obulungi kubanga mwandiseeredde ne mulaba amakubo ge muweerendiso tusanyusa okubalaba bannyabo era dde bassebo era dde bannyabo tuli basanyufu nnyo okubalaba mu maka muno otyo kale nno tebasanyuse batyabo ye mukulu ennonyi gwago nomulembe gwakwesiba naye nze njagala kubeebaza abaabazaala balungi nemusobola okumanya gye mujja bane tubaddiza mutuddiza nga tweyanze awo mukulu bayiteko eyo tubawe ekitiibwa mwe mutuwe ebintu akati nno omukulu abo nga bwe bavaayo abaana nga baweddeyo singa ow'ensonga yaleetebwa singa yazze mu ssanyu n'atugirayo Don Moses. Don ng'era bw'omanyi abagagga bwe baba amazina gaabwe gabeera ga mpolampola mugagga tazina mangi nnyo abagenyi bammwe abagenyi mubamanyi tubeegatteko ng'ekika okubaaniriza taata wange sibamanyi kulira engalo ziri kubanga bane nagenda obukristaayo saagala obukristaayo kubeeranga mu bbanga kati mukulu agambe nti amanyi nga tandabangako bambi webale kwasize omulala gwatalimba bamulungi senga w'abaana wuuyo omugenyi agamba ti ensonga zonna zitambulira ku mugongo gwo ddala abagenyi abo bamanyi bagenyi babo tubeegatteko ng'ekika okubaaniriza olyawo taata waliwo balinza okubaawo nga bali wansingako naye mukulu awawe essuubi wawaati ddala ensonga eno ogimanyi nsonga yiyo eri ku mugongo gwo ngimanyi baaba kimera gyange
Ochalaba okwanjula n'embaga nga kukutuusibwako The City Bridals ku Kamukamu Plaza.